Nga okwemulugunya ku ddembe ly'obuntu erityoba olw'okweyongera, aba Uganda Human Rights Commission banjulidde Speaker Anita Anita Among alipoota ku ddembe ly'obuntu nga mu masekkati g'eggwanga waliwo okusiga obukyayi naddala ku mikutu mugattabantu. Social media singa sali na diva lya chuma singa siriwo. So social media ate obalwa kuba abantu bateekako obubaka naye ate tebamanyikiddwa, oba oluusi omuntu ne yeetuuma erinnya eritali lirye n'awandiika ebyaswakaba byonna nga bw'abiraba nga tafuddeeyo watya bwebikosa abantu abalala. Abakulira Mariam Wangadia agamba tewali amutiisatiisa ku kunoonyereza kuno kubatuntuzibwa okukabasanya abawala naddala abaliko obulemu kweyongedde mu mwaka gwa 2023 gatako omujjuzo mu makomera n'ebbulwa ly'ebifo abasibe we beeyambira. Obusosoze mu mawanga omuli okugaana okuwa abasinga endagamuntu ne passipooti binokoddwayo ng'okuma abantu eddembe eribaweebwa ssemateeka. Peneera eyogerako ku bantu abali mu Uganda naye ate nga abantu abo bwe kituuka ku butuuze oba citizenship tebalina we bagwa. Abasaboti bali mu Eastern Region okusingira ddala mu bitundu bya Sebei. Tuwandiseeko n'abalala wadde bali mu constitution naye ate balinga abatali banansi engeri gye bayisibwamu nga Abanyarwanda. Speaker Anita Anita Among asuubizza okutunula mu kusoomoozebwa okunokoddwayo. A bridge between government and opposition, other opposing bodies. A bridge, and you must make sure that you work professionally for you to gain the public trust. You need to get public trust. And I want you to, since you're a bridge, I want you to accept public scrutiny. People will always criticize and accept them in good faith and see whether what you're doing is correct or not correct. Please allow that. Bya Muhammad Wamala ne Eric Sebala Musorot TV Omunya.